Omulabi wa Data TV yona gy'osinziira okutulaba okola kya muwendo nnyo. Gwe yayitiddeko mu ssinzizo kulikayo nnyo. Data TV buli lwa Sande ssaawa emu tuba tukutuusako pulogulaamu Buganda ku Ntikko. Pulogulaamu omanyira ebifo embuga, ebifo ku mutanda, abalangira, abambejja, abaana b'engoma n'abalangira bakanabba wamu n'emirimu gyonna egikolebwa mu Bwakabaka bwa Buganda. Olwaleero mu pulogulaamu Buganda ku Ntikko tukuleetedde ebyabadde ekigo bazzukulu ba Mugema beddira Nkima bwe babadde balamaze ku nsibuko y'ekika kyabwe. Bazzukulu ba Mugema beddira Nkima nga bakulembeddwamu jjajjaabwe Omutaka Mugema Kyazi Nsajjere Mugwanya beeyiye ku nsibuko y'ekika kyabwe esangibwa e Nakabugo Mutungo, ekigo okwetaba mu lukuŋŋaana lw'ekika kino okusobola okwekuba mu ttooki ku ngeri gye bayinza okulakulanyamu ekika kyabwe omwaka guno. Mu kusooka, katikkiro w'ekika kino Michael Mugadia yasoose kwanjulira bazzukulu ba Mugema enteekateeka ez'enjawulo ze bagenda okussaako essira mu mwaka guno. Mu zino mwe muli okukulaakulanya obutaka bwabwe, okuzimba ekakkalabizo ly'ekika n'enteekateeka endala nnyingi. Tetulowooza nti tukyalinako obuyinza obuolyawo ng'ekika, naye ng'okusinga ennyo amaanyi gali wano ku nsibuko jjajjaffe we yasinziira okutandika ekika kyaffe kyaki eky'Enkima. Era byonna byonna bye muwulira ebyokweddira twatuze tubibayitiramu ng'Enkima etutta omwana byali mu kifo kirwa mu kifo kino. Kaakano eba nga yeki y'ensibuko yaffe kati ate oluvannyuma nga tufutuuse ku kkula ly'obwa Mugema oba ly'obwa jjajja bwa Buganda kwe kufuna ekifo ekyaki eky'obutaka obukulu ebbira wambaale muki mu Busiro. N'ekyo tulina ekifo ky'obutaka ani tuba n'ekifo kyaki ky'ensibuko yaffe ey'ekika kyaffe eky'Enkima. Mu bufunze byebyo wano jjajjaffe yazaalirawo abaana bataano. Yazaala Kinyolo eyafuna eyasimbirwa obutaka ekisugu mu Kyaddondo. Obutaka bwagenda butambula emirundi ng'esatu naye yasibira kisugu mu Kyaddondo. Mu bikolebwa ekyokubiri okwenyigira mu nteekateeka y'ekika okuva ku mitendera gy'ennyumba zaffe kubanga buli muntu alina ennyumba mwakola ki mwava alina oluggya mwava n'aba n'olunyiriri mwasimba ate n'agenda ku mutuba mwagenda ku mutuba n'ajja ku ssiga ate essiga ne limutuusa kasolya. Kakati emitendere gyonna gyonna nkimanyi bulungi nti giyina enteekateeka yaagyo. Teri nnyumba eteyina nteekateeka. Muyinza okuba ng'eyo mulongoosa kijja kyammwe ng'ennyumba yammwe. Naye gwe ne weesuulireyo gwaki? Nninga nayo bagenda okugalamiza. Abantu ne batuuka okuva gye bavudde, bavudde ekyankwanzi bagenda ekibogga gye bakuziika nga ekijja tekitunuulikkako. Ninga t'obusobozi obadde obukola ki? Obulina. N'enteekateeka endala ze mukola mu kika ez'okwekulaakulanya tuzeenyigiremu tusobole okukulaakulanya ekika. Ekika temu tekitunuulirira kasolya kwokka. Akasolya tekasobola kubeerawo nga wansi teri bigimusa. Ebiriikiriza byebigimusa kati empya we ziba zikola ennyiriri we ziba zikola emituba we giba gikola enakasolya keeyagala bukikati ntabuki
kati itabutinsi kubanga abazzukulu baba gye bali eno ffe kasolya twagala kigambo kimu baki bazzukulu ebyaffe ebiba biwedde ne bw'oteetikka kintu kyonna nefe ne oteetikkira baki kakati nze banneetikkira ab'ekyankwanzi kati sikungula mukiraba ekigambo nti ffe kasolya twagala baki bazzukulu tetwagala kirala kyonna ffe wetufuna abazzukulu ebintu biba bimaze okukola ki okwekola n'ebitundu ebirasenga bikola bityo kati nga tuyinayo obusujju naye tulowooza naye akola bulungi ebiseera bino tuyina bendobendo lyebuddu okutuuka ekkooci eyo nabo tebabadde babi babadde bakola bulungi emyaka gyonna egy'emabega egyo n'ebirala bingi ebitundu kyaggwa eyo gye bali naye kwongera mu bwongezi maki maanyi singa omwebali omu baweereza jjajja mugema naye kwongeramu maki kwongeramu maanyi ekika kisobole okugenda mu maaso byonna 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 ebikolebwa mu kika tebijja tumenya singa munaayongera amaanyi mu nteekateeka okuva wansi kakati jjajja yeetaaga ababaka abaamasaza abaamasaza bakole amagombolola mukole emiruka mu ngeri ey'enjawulo tusobole okuba nti ekika tukisitula okuva wa okuviira ddala wansi kyambuse waggulu tuleme kubeera nga tuleebeeta nyina eŋŋombo gye ntera okubategeeza nti buli mulungi oba omubi ayinza obutabulako kaki kamogo musajja mukulu ono yalamaga eno gye yayita ennaku ezo eyalamaga yayina eyakutta omuggo gwe ng'alamaga ayina eŋŋombo ye nti wodda wansi nodda ekyankwanzi noonoonya akalulu ne bakusuula ng'obadde minisita takuzza kubanga olengejja oli muki toyina w'olinnye kati naffe ng'ekika tuyinza okulooza nti tukola nnyo naye nga tulengejja tetuyina bati tetuyina bazzukulu eno akasolya nga bwe tukuba enduulu nga mutukola ki nga bajja nga tulowooza tuli bulungi naye ng'ate wansi teri baki teri bazzukulu kigambo ekyo kya bulabe nnyo kyenva mbakubiriza nti tuddeyo bino byonna bye tulowooza okukola tugenda bijja mu bantu abaliwa mu nsisinkano eno bazzukulu ba Mugema baalaze okutya okw'amaanyi olw'abaami b'amasiga wamu n'ab'olunyiriri lwa kasolya okusuulirira ennyo obuvunaanyizibwa bwabwe nga kino kibaleetedde okuggwaamu amaanyi ag'okwagala ekika kyabwe ate nabategeeza enkola ey'okulowooza nti tuyina omugagga gundi ajja tuwa kakadde nze sikyagyetaaga nnyo nnyumirwa nnyo buli wa kika akwata ennusu ze bibiri oba lukumi aluteeke ku kikolebwa ekyo tukikole ki kuba buli muntu ekika kimukakatako tekikakata ku gundi olw'okuba gundi yazze gundi nga bw'atuusa ajja tuwa naye aleeta olukumi omugagga noono atalina aleeta ebitaano olwotufune lukumi mumeka oba tuba tunoonya 12 ngaolwo kikoze eki nga tukijjawo nolwekyo temugaya bantu bali wansi olukiiko olukulembeze lwetegefu kyejjawo batannatuuka olukulembeze nga lukola ki nga lujja nga lwongera enjiri nga lwongera enjiri nga tugaziwa temukoma mu kyankwanzi yeka mupeerereze ne disitulikiti ezikoze eki ezirinanyo nazo muzisike tuzigatte tugambe nti ka tulina disitulikiti zaffe nnya zetusobola okugyamu abaki abazzukulu kati lyebendobendo liba limaze okukola emirimu gyaki gyekika nolwekyo bannange ekigambo ekyo munaakikola tetujja kumenyeka ekika kibamenya olwaleero lwa nsonga nti abakola muli baki kubanze bwentunula bweti ababeera mu lukiiko bulijjo era be bakola ki kati bwe natuka okusaba yakantu era be ŋŋenda okukola ki ntegereke n'enkya bwe munajja era bwe natuka okukasaba nti tukole eki kakati tumenyeka olw'ensonga nti tulemeddwa okutuuka wa wansi buli muntu ajeyenyigire mu nteekateeka ze ebintu bijja tugondera nga tuzze wansi tusobole okuba tuweereza bulungi ekika kyaffe ebigambo bingi naye mu kino akulula ekika kino omutaka Mugema kyazi nsejjere mugwanya mu kwogera kweri bazzukulu be yabakalaatidde naddala abataka ab'amasiga wamu n'abennyiriri okufaayo ennyo okutuukiriza emirimu egyabakwasibwa okusooka twabaite nga tugamba nti okumanyagana kaali kakodyo oba omutesitesi yababulidde kaali kakodyo nga twagala mugye bangi basobole okubabuulira ate enteekateeka y'omwaka guno nga bwegenda okutambula kyensanisiza nti muze bangi mugiwulidde ate mujja kuzaayo amawulire tulabike nga enteekateeka yaffe etambula bulungi
njawo kwa zinyo wa wasu kwa wakudu ya champansi. Mwebali nyo, muma nyo kwenda wantu nga, nyemugendo kuchalo woku lambo. Bete sikesi atoku singa na mwa wakenda yu. Champansi yu kwa wakenda. Atuma nito limba mwichika, kiyo teka mkasiki. Nekawa kayimba. Nema tuka jaa, sikiza mwono tekeri. I was able to get a little bit of a Advantage that I catch him, she was looking. What room was the guru? About Diogila Pusunga, Abdul Mandi, Diogila Pusunga, Chins and Sisa, Okubanga, Bagaman was at the Kubin Momanos. Omota Kamugaman said Jere, and I said, Zukurube, Okumano Bukuru, which found you quack. Muzukuru in Mugazan. Wow, Masigabano, Buljumba Gamba. Aba kulembeze baba sika abebya abesikirano babye abebisfundikwa tulo kuzibunene wosika otomala kulaiza ogelo kusika nokubulya kichote kokola wosika busisi noluvanyuma nyenye kulowoza nti oyamba buyambi abo wosiki obaba okulembera kugezanga katinganzo mkulu wesika abenyiri I will be able to get a chicken. I was a good person. Ninga amusukura akuzo mukuru aba mutuba umutubo gwa muri nyiruro ba musibe ninga abone twali ndo kibanange abazukuru je ndoza kitu ndo kunonya bashu muzi nabagamba tanze cha ina amanyi cha suru kutu kukora ila sagara abero muzukuru no ma kya kutena agama ati Omutaka Mugema, era yagumizza bazzukulu be, nga bwe bakyatereeza ensonga eziri ku butaka bw'ekika kino, obusangibwa Nakabugo Bbira, mu ssaza lya Busiro, mu kiseera kino agamba nti bukyaliko enkayana. We change. Kuna tuogia wakuzetuna kutaka wakuu wambali pili. Na yemu vigambo, kubikula techiri hiyo.
ensonga naye tulina okugyetegereza obulungi era ndowooza batbasiri baboogeddeko wano wadde tebasobodde okubeerawo tulinawo omu yekka bakola bafuba nnyo okulaba nga ekyobutaka kitereera kabike nga funa obutaka bwaffe nezinabeera kyonna kyonna kinabeerawo naye nga eno ensibuko yaffe tulina okulwana okulaba nga ensibuko yaffe tuginyweza ensonga eyabaleesi wano mumanye ensibuko yaffe tuginyweze tulabike nga naye tweyagalirayo babalaze abakuuma kifo kino oba abalina okuvunanyizibwa kifo kino naalongo namuliruete ne saalongo luziwamala abantu abo bafubye okulaba nga ekifo kyaffe kino kikuuma bulungi era kyembasaba nti nakwongeremu amaanyi naffe tujja kwongeremu amaanyi bake muzze nemulabawo yenkakasa nti ekimu kijja kutambula bulungi. Jjajja Mugema yakkaatiriza ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okuwandiisa abazzukulu mu kika kino kyebasobozesa okumanya omuwendo omutuufu ogw'abazzukulu be balina. Katikkiro abategeezezza omwaka bituna okula omwaka gu tulina sitagenda kwekyo tulina okwewandiisa. Ssaabasajja Kabaka yatulagira abakulu b'ebika okuwandiisa abazzukulu era nabadde nsuubira nti wajja kubemeeza weeri abazzukulu okwewandiisa kubanga ekitukiro bade kikulu nnyo tetukisaagiramu twogeya bugezi waliwo tuweza abaganda tuweza miliyoni nnya mu bigambo tetulina bukakafu bwakyo naye twagala okufuna obukakafu kiddala ab'enkima emitwalo ekinana giwera oba kakaddi kawera ab'enkima tugamba buga nti ab'enkima tuli bangi nnyo naye tetumanyi namba y'abantu katutulina okwewandiisa era kyensaba nti abamasiga enkiiko zammwe ez'amasiga ab'emituba ab'enyiriri wabeerawo ekikuba okumanyagana kwonna tuwandiike abazzukulu manye abazzukulu be tulina zinange sijja kukulembera bukulembeze bazzukulu nga simanyi namba ki ngambe kati ngawe muli wano ogaa kindooza kira kabibe ekima bana bali wano naye nga abalala gye bali basigaddeyo ekyakuba nti batugaba gyebali abeebuzi nabo agaba egyebali kati twagala okumanya abazzukulu abo ne Ssaabasajja Kabaka naye amanyi abantu baakulembera mu Buganda abaganda baali bameka naye tetujja kumanya nga tetusikoze tubewasiza mu lutaga nolwekyo ensonga eyo abamasika n'akakiiko akalondebwa mu kika okuwandiika ensonga eyo njagala okuitwala mu nsonga nkulu tusobole okukikolako kyekimu n'ensonga ya SACCO tera nnyo kibagamba nti bananze mpulira ensonyi senga katiiko yakeera ku makya n'ampita bamujuku yakitongoza omwaka 2018 n'atongoza SACCO yaffe naye okuvala yakitongoza ebigenda maaso sibimanyi kati senti akwekwera kumakya okumpita jjajja SACCO mitambula ekyo n'amuddamu eki engini yaluse ddala mumbula ekyo n'addamu Katikkiro kubanga asima ekinyira kumuddamu ensonga ya SACCO nsaba bannange nimugitwala nga ensonga y'okusaaga kinyuma nnyo ze bwe tutandika ekitunga ab'enkima bwe tukitandika ate nekiteeka nekikuma muko kinnuma mujjuka bulungi development twagitandika gavumenti n'ebeerawo neyekola emyaka etaano mukaaga naye nga terinaawo gavumenti gyekoze mu kika kyaffe nga tekiriiwo kati ne SACCO nayo kyeneyaliikira SACCO weeri Katikkiro agitongoza naye okulaga nti ddala SACCO ekoze mu kika oba tulina kyetulaga mu kika nti SACCO kyekino kyekoze oba kyekino kyetutuuseeko kiriiwo kyensaba bannange nolulimi tobeeremu amaanyi abazungu bagamba nti pull up your socks njagala tusike socks zaffe tulina okulaba nga tulina neyetambula bulungi. Ensonga endala njagala nga bwetuziwa no olwaleero ku lunaku luno olwaleero singa nabadde suna tunafunayo emiti gye tusimba Katikkiro atugeza bwe tubeera n'ensonga ennungi oba ensanyusa tusimba omuti ekijjukize tukole ekijjukize ekyo nabadde nsubira tunasimbayo emiti wano naye bwetuba tekisobose buli mutaddayo otuuke simba omuti ati simba ogw'ebibala miyembe ovakedo n'amapapaali nagyo miti
Bazzukulu ba Mugema abeddira Nkima bali mu nteekateeka ey'okujaguza emyaka 40 bukyanga jjajjaawe Mugema akulira kika kino. Enteekateeka tugitegedde ey'omwaka guno nga mulimu okumaliza otusi yaffe ey'ekika oba ettakala zuulu yaffe ey'ekika, mulimu okuweza emyaka 40 obukulembeze bwange. Mungama unako wetu jangu zewendi kubanga nakirizo na kubawereza wada nasika sina wako kwetu ungula wako wako kweka kasa ni nakiriza okubira kulembezi wanite kutambuza mwewe kulembira musubulo kulaga abantu tutarajaja atukuliti letu mwaga yesu ngachini chini chemi yaka 40 mwaga luchikola kubanga mula wachini kusi tisani di okunewaza. Okyali mulabi bulungi wa pulogulamu Buganda Kuntikko. Kiriza twewungulekewa wa kitunze gomba ate tuddingane n'ekitundu kyaffe ekyokubiri nga Bruno Serunkuma ne Paul Ssega bamuzzukulu wa Mugema mwene batutuusaako ekyobuwangwa ky'olwaleero. Sana sana.